Yine nsoma ya waketi wa home learning ya wana watana yengi la chibina chisoka itanso kuwabe gulu ebibala la meroko la meroko enoe moku nteka teka za government ya zili mkula ya early childhood development ya gendera moku lambika bichaba na wano biwaba ino kusoma teach children we teach them how to match the pictures we teach them also how to match the figure. But here, we speak the local language, they're learning the local language, a language that they know. Akulira ebyenjigiriza eggulu Siza Akena agamba nti mitundu ebikuze enkola eno eya kindergarten wabula ng'esobolwa abantu abalina ku nnusu olwa batalina bo ne balinda abaana abo okuyingira mu kibiina ekisooka mu masomero ga gavumenti. This is affordable to most of the parents, and it is modest enough in the terms of contribution compared to the commercial nursery schools. Abana wano oluweze emyaka etaano batikirwa ne balyoka basindikibwa ku masomero ga UPE mu kibiina ekisooka ng'amaze okuvumbamu. Tukwatagana nnyo n'abazadde nabo ne tubasomesa basoma okusoma n'okuwandiika n'okulabirira abaana kakati ne tukwataganana ne ab'okukyalo. Essomero agalambuddwa kuliko erya Matia Community School era nga naliwo esonebwamu abazadde okwongera okugoneza abaana ku ngenda empanvu kubanga amasomero gali wala yadde ng'embeera mwe gali. Tesanyusa ekiviiddeko ne kamisona y'ebyenjigiriza ebisookerwako Dr. Tony Mukasa Lusambo okuliteeka ku lukalu ago agagenda okuzimbibwa mu mwaka gw'ebyensimbi ogujja. Eno mu bitundu bino ebyeno tewalibadde mwana n'omu afuna mukisa kubeerako mu nursery school. Naye labbe olw'okuba nti yateekayo amasomero gano n'abaana bano abeeno bafunye omukisa okufuna ku kusoma okwa nasale. Minisita Seninde asuubizza okwongera amaanyi mu nkola eno. N'olwekyo tugenda kukola kyonna ekisoboka okulaba tuyinza tutya okuyingira mu nteekateeka eno okulaba engeri gye tuyinza okuyamba abaana baffe waakiri ne babeera nga nabo basobola okufuna omukisa ogw'okufuna early childhood education kubanga tumanyi bulungi nnyo poliisi w'eri naye kye tusigazza kuteeka mu nkola.